Engudde ezisinga obungi mu disitulikiti y'e Kalungu ziri mu mbeera mbi nga bw'otuuka ku migga egigatta eggombolola n'ebyalo eby'enjawulo gujabagira olw'abatuuze okubulwa we bayita nga bangi bali mu kusoberwa. Amakubo agasinga obungi gaasalwako amazzi era ab'ebidduka baasoberwa dda nga mu kifo ky'okubivuga beesanga bakulula bikulule. Abatuuze be tusanze basobeddwa nga basangiddwa basaliriza okugenda ku ddwaliro okufuna obujjanjabi bategeezezza nti bafuna okusoomoozebwa okw'amaanyi olw'amakubo agayonooneka ekizingamya buli kimu. Otwali tusuubula kati tukyasuubula omugga gwa bumuka. Ebikajjo n'emmere. Mbeeramu emisota mu mazzi muno. Jjojjo gwali era gutulumye. Mwegana amazzi kati tusobola okugayitamu nga weegendereza. Naye enguudo abaana bwe bayita okugenda okusoma. Nguudo nfu nnyo amazzi mangi gwafuka musalaba gwennyini okwerekera abaana nkuba gwetonnya tuyisa bubi nnyo era omwaka ogujja kibanga kyali bwekiti tuja kukyusa amasomero. Abagoba ba boodabooda nabo bagamba nti omugga gw'e Kawanga, Kanyogoga, Kabungo gubonoonedde ebidduka byabwe kyokka ng'ebisinga bya kibanja mpola tebimalibwangayo. Bamuyita Semakula Isima. Atusuubiza okutukolera omugga guno, atusuubiza ebigomo bituleetera okutukolera omugga guno. Natusuubiza n'amabaati, waliwo kyaki yaffe waggulu awo. Agatusuubiza g'amabaati gaatuuka, naye omugga baamuyimiriza okukola ki? Okugutukolera. Bateetagisa omugga guno ne bagukola, kubanga ffenyi tuyitamu ne piki ogiyisaamu neefe, ogenda okugya ennaku bbiri nga piki ekoze eki. Disitulikiti nga Kalungu tulinamu ku bantu abalina ku ssente. Ssente zaabwe ng'owe basobola okutukolera ekkubo lino, naye waliwo yali ayirimbyemu nga Sema. Disitulikiti n'emugaana batuyambe batuleka tukolere ekkubo lino. Bassentebe b'ebyalo mu ggombolola y'e Kyamuliibwa bawanjagidde abakulembeze baabwe ku mitendera egya waggulu okusitukiramu okubayamba bavvuunuka obuzibu buno. Abantu kye baagala a services. We don't mind any less services. Oba mutuuze oba Semakula yenawulira nti ayagala kuyamba kukola kkubo lino nga mwana muzaale w'e Kalungu eyajali kuli. For what we want a services. Kati eri ettaka baaliyiwayo ennaku ezo nti baziba binnya naye kati ekyo baakola ki bo nga tebasobola kiraba nti waakiri okugogolako omugga kyekyali ekisinga obukulu kubanga bw'obeera ng'ompadde ssente nzikiriza olwayo abantu baffe bandibadde batambula enkuba yandigenza okutonya nga amakubo baagakola ssente zino zaatandika okujja mu mwezi gw'omukaaga kati gwa 11 naye yo paalamenti yo kabineeti ebeera mu biki etasobola kuyisa tteeka lya lunaku limu tukwate ssente ezo zikole amakubo g'abantu. Doreen Nakagiri ne Katopo BBS Telefina. Kale.